eno ye Prime TV, channel weyongere kutugoberera. Obungi bw'abavubuka baffe. Okay, nkubuza ko ne nkubaza jonna jotuza kingalo nako lwalero eranga genze nago sawe no siga sanyu wadde nakam eranga njagalo kutegeza nti ntisa oba kiite enchukwe ebutikida batuze be side zeri emukono kusomero erimanyiddwanga elisomero erimanyiddwanga Nakanyonyi Senior Secondary School mu bitundu bye Mukono abaana abasoba mu 12 bataawa nenda kuba nkunyonyola wachi babadde batya kibadde kitya nenga njagala okutegeeza nti watana bakwango subscribing abeerango subscribing ku YouTube channel ya Fe Brian TV channel abeerango tufuna wonna na maule go noberengo gafuna mu mbera boto nze suraji aliwo nako lalero okubanga nkutosa akigulire ligenda maso kusawe eno eranga lye twagafuna Owettima Ateeredde abaana obutwa mu mmere esomero no lisangiwa disangibwa Mukono baliita Nakanyonyi Senior Secondary School ono nabawadde obutwa tannamanyikwa era abasoba mu 12 be bali mu kutaawa embeera yaabwe erinde nnyo ku ssomero erimanyiddwa nga Nakanyonyi Senior Secondary School erisangibwa e Mukono ng'abayizi abasoba mu 12 be baddusiddwa mu malwaliro ag'enjawulo nga bataawa embeera yaabwe nkugambye eyongule ziga eranga sinunji nakamu nakayonwe kigambibwa eranga wetwogerero kutuusa kati n'okutuusa essaawa eno abayizi bakyatondoka nga ambulance zikyakunganya oba okuddusa abo abali mu mbeera embi mu malwaliro agali okumpi naddala gagalina obujjanjabi obw'amaanyi obulungiko mu bitundu bye side zeri emukono kati wabula kigambibwa nti abayizi bano bayinza okuba nga baalidde butwa eranga bwabateereddwa bwateereddwa mu mmere gye baalidde ekyeggulo abayizi abatuusiddwako enjegeno bakisulo bayinza okubanga babiriridde mu kyeggulo ekyabaweereddwa olunaku olw'eggulo ekiro mu kiseera kino nga ambulensi ziwerako era nga zikyasomba abayizi okubatwala mu malwaliro agaliraanyeewo mu kugambye mu Mukono agalinako ku bujjanjabi obw'enjawulo ng'omuli St Francis Namaga Nagalama ne Mukono Church of Uganda mulimu ne Mukono General Hospital ng'abaana bano gye baddusiddwa okulaba ng'embeera yaabwe ate ebeera nga etereera embeera nga bw'ekyali era nga waliwo n'abasawo abaleeteddwa ku ssomero lino okulaba nga buli mwana atondoka n'agwa eri bamusooka banimu waka akibayise first aid jiite first aid naberanga ate aterera kati abasawo bano baleeteddwa ku ssomero lino Nakanyonyi okulaba nga embeera at least teba mbi nnyo okulaba nga babaako obujjanjabi obusookebwako bwe babawa mu mbeera bw'etyo era nga njagala okutegeeza nti ye mmeeya we Nakifuma Nagalama Town Council amanyiddwa nga Issa Nvule avudde n'ategeeza n'avumirira era n'agamba nti avumirira abantu ab'ettima abalungidde abaana bano obutwa abatalina musango ate nga bakisulo basula ku ssomero DPC we Nagalama onono naye avudde n'akakasa era n'ategeeza nti embeera y'abaana bano wadde mbi nnyo naye tewannabaawo afa wabula ng'essomero lino liyeyiyeeko abazadde beeyiye ku ssomero lino okulaba ki ekigenda maaso eri abaana baabwe wabula bo abazadde b'abaana bano tewali n'omu akkiriziddwa kubanga ayingira mu ssomero okuleka abasawo bokka ne ambulensi zokka ze zikkirizibwa okuyingira okulaba nga bataasataasa obulamu bwa abaana bano njagala okutegeeza gwe atanaba kusubscribe nga beera ng'otugoberera ku Brand TV channel obeere nga otambula naffe mu mbeera yonna mu mbeera bw'etyo obeere ng'osubscribe nga ku channel yaffe Brand TV channel ne ku Facebook gye tuli njagala okutegeeza gwe ayagala okugula saluuni waliwo saluuni etundibwa eri mu bitundu by'endeeba saluuni etundibwa eri mu bitundu by'endeeba bw'etyo bw'efaanana mu bifaananyi beera ng'ogigula muganda wange gwe alina akasente bagitunda bbeeyi layisi nnyo beera ng'obakubira ku namba y'essimu mbajise enono yo egatta byonna ekola mulimu abakyala n'abakazi abakyala n'abasajja ekola ku basajja n'abakazi kintegeeza okitegedde beera nga oyisaawo akasimu kano obeere ng'obakubirako obagambe enjagala gigula bwe wange oyagala gigula ogigule bagiwulize eri bitundu by'endeebaawo osobola okugigula yita ku 0704 9 06 07 oba 0704 6242 64 ayagala okugula saluuni mu mukwano nkutegeeza nti yita ku namba y'essimu eyo eya 0704 9 06 07 oba 0774 6242 64.
Yee, obelenga wefuni ya saluni eno etundi wame tundu bie ndeba kubwangu bwangu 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 jigulemu bwangu wutani kukula sende kubange kola atenga weri walunji nyo njini dara. Njagala kutegezako chifulu cha Khalifa Harun la ilaha illa la live concert beranga obera yonyo kunako zomwezi zija kubera beri mutano mwezi ogujja gwo munana chigenda kubera okawempe ku Sky Blue okuyingira kugenda kubera mutwalo VIP 2 VIP 5 na imeza ya mutwalo 5 akulembedwa mu abayimbi ba aze akulembeda abayimbi banji mudidi era na abakubira matali mai baiti live nyonyi ni dala beranga obera yo kuolo betrika katwalo ko berengo obera yonga beri mutano mwezi ogwo munana ku Sky Blue ekawempe so abeka wempe mwere bulindala na balina Uganda mwena Khalifa Harun Abdul Nuhu watu wa lanze. Njagala kutegeza kuba nafa balala bateka musente beba brand na ba brand film company no company kube yifananyi eno company kube yabifananyi belanga nayo obe kwata bakube yifananyi bakwata emikolo jonna bakwata film ba training okola kuzanya film okola chi byona babikola belongo nabo obe kwata enamba za simu zezo zola ba ku screen yo awansi atenja gala kutegeza kuba nafe aba brand makex bakola keki nunji and pom ezo mulembe ezebika byonna ezembaga ezapate zonna mbaga kuanjula kuchara kuinjira ku graduation mazalibwa byonna berango byekwata ateza nyikira ku mitwale 5 chitegeze za laisi kekezo berango zekwata baberenga bajikuletera ate bakola delivery checho chentegezeza baberenga bajikuletera gwe kuba buku bisimu no gamba bampeke kichika kino ne beranga ikutuka ka woli mu budde bwenyini obutufu ateranga nunji bagambye fresh cake za buziri fresh and yummy nunji tegeza nte bakutesulawo keki tesulawo ndi atene yafudde ebirungo nedda beranga nabo obekwata mugana wange yo najo sinzi dokubanga oli Brian TV jana kuolenza suraja igaka komeo ina Brian TV chen wewe kutugoberera. Obungi bw'abavubuka baffe Uganda ne Kampala Matali Group abakulete de East African Khalifa Harun Abdullah Islamic Stage Master Ulaila la concert live Gabini mutano angazi ngumi bila minu mesatu Kuskai Blue Sente Kawempe Gabini kitu kama imbi wabu Islamu Hukubi Tanzania, Kenya, DRC Ne Uganda, Hukuli Hassan Gaddafi Ahumanda, Ibrahim Swahaba Kasumba, Lumansi Adilisa Nusula, Bakalifa, ne Bakalifati Abakumi wa Matali, Buna Mugwanga Ne Bashek Amanyi, emili yangu sawa mkaganga jikulo wo Etaliri mugene terabo Hukingina mtuwa ngumu, VIP mtuwa lebiri VIP mtuwa letano Hatemeza ya mtuwa letano Wallahi, milahi, talahi Kanuka gina kwa matali genjini Nami wakidua .com Forex Bureau Mirage Tiles City Cobra Confine International Hamza Garaja Nesalam TV Ina Brand TV Chana, wewe kutukubelela Obungi bw'abavubuka baffe.